ekikwatibwa yabadde mu katundukiro lwa Mucuucu nga Bakabaale ayolekera Rukungiri. Poliisi n'emukwata n'emutwala mu kavaanikayo Yugayuga Kampala. Besigye yasooka kwetaba mu kusaba okuteekebwa FDC buli lwakubiri ezabadde ku ofiisi z'ekibiina mu tawuni y'e Kabale. Wano asiimye poliisi n'amagye okumuyira obululu mu kulonda okwakaggwa. Agamba nti bamukwata mmundu okumulonda kabonero akalaga nti Pulezidenti Museveni ne gavumenti ye bali mu nsuubo. Emisango egyamuggulwako mu kkooti Kabale bezigamba nti kigendereddemu okutulugunya bannansi okuwola emisaso ako n'okuzingamya enteekateeka z'okulwanirira embeera ennungi n'enkyukakyuka. It's intended to harass, to frustrate, to disorganize, to disempower, to cripple our activities and lives. Leero omulamuzi alabiseeko mu kkooti kuba ne balagirwa okuddanga ennaku z'omwezi mukaaga omwezi gw'omukaaga emisango gy'okukuma omulimu mu bantu mu mwaka gwa 2012. Omusango gwasaba okuggulwa ku lukwago ne Ingrid Tulinawe Chwane Kugobwa wabula baamanya baggulawo nate mu 2014 gwe baayongerako Besigye ne Ronald Mugume mu mpaka w'ekitundu.